era obutanta wanya wadde kola ki kino kankikole kibe ekyokuyiga eri bawala bannu bonna kwata wali nakuba emigo kumi gy'emisipi egy'obuliwo bano kibeere ekyokulabirako eri bakazi mmwe tomanyira nga musajja yakola kwata eri ku kitanda ba emisipi kumi tondera kumanya kwata eri okwatirira nkoya kamanyiro kodoni nkoya okunjoga bikoye ndi mwana wa nyoko ndi muganda wo manyira takya gosiba olisonza tondisa olidde omanyidde ebbanga ddene ddoni nensirika gwani gwani kubuuza gwani kati nkwata akola kutenda bakutenda nkwata akola leero ofunye mikono ofunye ku mikono nfunyisa bakutenda nkuba Nchakuongera.